Tito essuula 1 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Pawulo omuddu wa Katonda era omutume wa Yesu Kristo ng'okukkiriza kw'abalonde ba Katonda bwe kuli n'okutegeera amagezi agali mu kutya Katonda ebyesigamye mu kusuubira obulamu obutaggwaawo, Katonda ow'amazima bye yasuubiza ng'ebiro eby'emirembe n'emirembe tebinnabaawo, naye mu ntuuko zaabyo yayolesa ekigambo kye mu kubuulira kwe nateresebwa ng'ekiragiro kya Katonda Omulokozi waffe bwe kiri. Eri Tito omwana wange ggereggere ng'okukkiriza kwaffe ffenna bwe kuli, ekisa n'emirembe ebiva eri Katonda Kitaffe ne Kristo Yesu Omulokozi waffe bibeerenga gy'oli. Kyennava nkuleka mu kuleete olyoke olongoosenga ebyasigalira era oteekenga abakadde mu buli kibuga nga nze bwe nakulagira, omuntu ateekwa okuba nga taliiko kyakunenyezebwa, nga musajja wa mukazi omu, ng'alina abaana abakkiriza abataloopebwa nga balalulalu oba abajeemu. Kubanga omulabirizi kimugwanira okuba nga taliiko kyakunenyezebwa ng'omuwanika wa Katonda, nga si mukakanyavu, si wa busungu, si mutamiivu, si mukambwe, nga teyeegomba kufuna magoba mu bukuusa, naye ayaniriza abagenyi, ayagala obulungi, eyeegendereza, mutuukirivu, mutukuvu, eyeefuga, anyweza ekigambo ekyesigwa ekiri ng'okuyigiriza kwaffe bwe kuli, alyoke ayinzenga okunnyonnyola abantu enjigiriza entuufu era n'okulaga obukyamu bw'abo abagiwakanya. Kubanga eriyo bangi abawakana, aboogera ebitaliimu era abalimba, era okusingira ddala abo ab'omu bakomole basaanye okuziyizibwa, kubanga abo be bavuunika ennyumba ennamba nga bayigiriza ebitabagwanidde olw'amagoba ag'obukuusa. Omu ku bo era nnabbi waabwe bo yagamba nti abakuleete balimba ennaku zonna, z'ensolo embi, bamululu era bagayaavu. Okutegeeza okwo kw'amazima. Kyova oteekwa okubanenya n'amaanyi balyoke babeere mu kukkiriza okutuufu, balekeraawo okuwuliriza enfumo ez'obulimba ez'Ekiyudaaya n'ebiragiro by'abantu abakyamu okuva mu mazima. Eri abalongoofu byonna birongoofu, naye eri abagwagwa n'abatakkiriza tewali kirongoofu, naye amagezi gaabwe era n'omwoyo byasiigibwa obugwagwa. Baatula nga bamanyi Katonda, naye mu bikolwa byabwe bamwegaana, kubanga bagwagwa era abatawulira era abatasiimibwa mu buli kikolwa kyonna ekirungi.